بسم الله الرحمن الرحيم لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. tukyali mu Surat Attaubah tufundikira Ruku ya 14 nga tutandika ne aaya 10:17. Kitegereke bulungi nti okusomoozebwa challenges kubeera mu buli kimu, nga nezimu ku challenges ezo ziyinza okuba nga ddala za nsisi zitiisa. N'obunafu mu mitima nabwo butera okubaawo mu biseera ebyenjawulo. Nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallam atugamba nti al-imanu yazidu wa yankus. Wano amakulu agalimu gali nti obumalirivu bw'omuntu mu bisonga z'obukkiriza ebiseera ebimu bubeera ku ntikko, ate ebiseera ebimu ne bukamuuko. N'olwekyo omuntu ayinza okwesanga mu situation whereby nga ekigezo ekizze afunyeemuuko ensisi. Situation efaana bwetyo Allah okutegeeza nti abakkiriza baba bantu, ne nabbi abeera muntu. Essanyu n'ensisi n'okutya ebituuka ku bantu naye abeera nabyo, naye n'abanga anywezebwa n'ekigambo kya Mukama Katonda abeere ekyokulabirako eri abagoberezi. Aaya y'ekumi-17 ekugamba laqad taaba Allahu ala nabiyyi wal muhajirina wal answari. Nti ddala Allah yaddiramu Nabbi sallallahu alayhi wa sallama ne basahaba abaali ba muhajirin abamwegattako okuva e Makka okugenda e Madina nga basenguse, wal answari n'abo abaataakiriza embeera ne baaniriza bannaabwe abaali babundabunda nga bagobaganyizibwa okuva e Makka ne mu bifo ebirala. Alladhina tabauhu fi saati al-usra, abeewaayo okweyunga ku Nabbi sallallahu alayhi wa sallama mu kaseera akazibu. Mi baadi ma kaada yaziigu qulubu fariqin minhum, mu kaseera awo nga emitima
gy'abantu abamu gyali gyolekedde okuwuguka okuva ku buvunaanyizibwa obwali bubatiikiddwa. thumma taaba alayhim, naye oluvannyuma Allah yabaddiramu. innahu bihim raufu rahim, era ye Allah yali musaasizi era wa kisa kingi gye bali. Ekyafaayo kino kyaliwo lutalo lw'e Tabuk. Abalabe baali bangi ate nga situation erimu okugezesa kw'amaanyi. Okukakana abakkiriza abamu batuuse okufunamu okutya, omutindo gw'obumalirivu bwabwe ne gukkamu katono. Kati ku lw'abakkiriza Allah wano agamba nti yaddiramu nabbi ne bamuhajirin ne ba ansar abamugoberera mu biseera ebyali ebizibu ennyo. Si kutegeeza nti ne nabbi sallallahu alaihi wasallam naye yalimu okutya, wabula wabaawo duties omuntu omu z'atasobola kukola nga kyetaagisa abantu abangi babeere nga bebakola omulimu ogwo. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yekka yali tasobola kugenda kwaŋŋanga balabe, yali alina okubeera n'abagoberezi be. Kati obunafu obubeera mu bagoberezi, omukulembeze ovunaanyizibwa ku bunafu bwabwe. N'olwekyo ge makulu agali wano nti olw'obunafu obwo obweyoleka, nabbi naye Allah yamuddiramu kubanga naye yali muntu nga tasobola kumanya biki ebiri mu mitima egy'abagoberezi. Ne libeera essomo gye tuli as leaders nti ensobi ebeera mu bantu bw'okulembera obeera nsalewo. Ate kino kyewuunyisa nnyo nti ne Allah bw'aba asalawo ng'asazeewo okulaga oba ku nsobi ezimu ku bantu bo ze bakola, ebiseera ebimu akulaga nga gwe kennyini gw'okoze ensobi eyo. Ogenda okunoonyereza, ogenda okizuula nti gundi oyo yabadde mu nsobi eyo, naye nga yakulaze nti gwe okoze ensobi efaana bwe. N'olwekyo eyo ye nkola ey'obukulembeze nti a leader must feel responsible for whatever shortcoming ebeera mu bantu be. Era mulaba nekyafaayo kya Hazrat Adam alayhi wassalam nti abamu ku bantu be kusinziira ku njigiriza ya Qur'an baamenya amateeka ne batandika okwetaba mu bantu abaali aboononefu, yogayoga nga obuzezeze obukyamu obuva mu bantu bali nabo babulina. Ne ate era Allah Adamu bwe yavunaana kuba ye mukulembeze, you should have been mindful of your people. Era Allah n'amala n'amuddiramu. Kale nabwe kityo bwe kyali ku mulungi ogwo nga abakkiriza baterebuseemu katono abamu kubo, Allah ate n'abaddiramu ne baddamu endasi
ne basobola okwaŋŋanga omulabe. Na aya 10:18 wa ala thalathati alladhina khulifu, bwatyo Allah naddiramu n'abo abasatu abatasobola kugenda kwetaba mu lutabaalo olwo olw'e Tabuuku. Baalina obusongasonga okukakkana nga tebasobodde kugenda bumu ne Nabbi sallallahu alayhi wasallama mu lutabaalo olwo. Abantu abo omu yali Ka'b bin Malik, omulala yali Hilal bin Umayya, ate omulala yali Murara bin Rabia. Abantu abo baali bakkiriza era baali bamalirivu, obusobozi bwaliwo okutambula ogenda okwetaba mu lutabaalo ne Nabbi sallallahu alayhi wasallama. Unfortunately baafuna okuwugulwa, buli omu n'abaako obusongasonga bwe yeekwasa, nga omu agamba kino, omulala abadde alina kiri okukakkananga abagenda ne Nabbi sallallahu alayhi wasallama basitudde bagenze, nga bano basigalidde. Nabbi sallallahu alayhi wasallama we yakomawo, abantu abo abasatu yabateekako boycott. Teri asaana kwogera nabo yadde okubeera n'enkolagana yonna nabo. Olw'obukkiriza bwabwe bwe baalina, ng'okwetaaya n'emirembe gyabwe giri mu kubeera n'abakkiriza na kusemberera Nabbi sallallahu alayhi wasallama, okuyiga okuva gy'ali, okuluŋŋamizibwa okwentakera, okubasibira ekikokolo kyabayisa bubi nnyo. N'olwekyo hatta idha dhaqati alayhim al-ardu bima rahubat, muli nekibalabikira nti mu butuufu ensi ebafunda walidde yadde engazi. Wa dhaqat alayhim anfusuhum, ne beetamwa n'obulamu bwabwe, ne balaba nga okusigala nga balamu kibazitooweredde, wakiri bandifudde ne bavaawo baleme kubeera mu situation whereby babonerezeddwa nti tebasobola kusemberera mubaka wa Katonda yadde okwetaba mu mirimo egya jamaat, yadde okwogera ne bammemba bannaabwe, balabanga n'obulamu bazitooweredde. Wa dhannu an la malja min Allahi ila ilayhi, ne bamanya nti tebalina buddiro bulala okujja kwera eri Mukama Katonda. Kuba gunaaragawa ensi n'eggulu byonna bya Katonda, alina obuyinza ku balamu ne ku bafu, alina obuyinza ku mibiri ne ku myoyo. Kati gwe onadduka onaaragawa, teriyo buddiro bulala okujjako eri ye yekka. Ekigambo wano dhannu kijjeemu amakulu nti ne bamanya. Oba okijjeemu amakulu g'okugamba nti ne balowooza, kiba kitegeeza nti baali tebeekakasa kye baliko. Kwegamba kyabeera clear gye bali
nti ekkubo lyokka lye bayinza okuyitamu okuwona situation eyo ebatuuseeko ey'okubeera isolated okuva ku bannaabwe n'eri nabbi sallallahu alayhi wasallama baali balina era kwekwata Mukama Katonda okukola tauba kusoma kusaba Mukama Katonda okukola tazikirat kusiiba n'ebirala ebifaana bwe bityo nga lyekkubo omuntu yayinza okuyitamu okuwona ekibambulira ng'ekyo. Thumma taaba alayhim liyatuubu, bw'atyo Allah n'abaddiramu beekomeko obutaddira. Inna Allaha huwa tawwabu الرحيم, kuba ye Allah yenna nyini kukkiriza kwenenya kw'omuntu era wakisa. Aya zino ebbiri, aya 10:17 ne aya 10:18 zituwa essomo naddala mu mulembe guno oguwanguddwa amaddu g'okukola ebibi. Mu mulembe guno sheitani yeetala, efubuutuka mu buli kanyomero na mu buli kawonvu, era mu buli kikolebwa kyonna sheitani ebeera mu buteegero okukwata n'okuwamba abo ababeera abalagajjavu. Obulagajjavu obumu abantu bwe babeera nabwo si bwakubeera nti sibakkiriza, nti oba oli awo obukkiriza bwabwe buvuddewo, tebakyakkiriza mu Katonda, tebakyali Baisiraamu, tebakyali bamemba ba jamaati, nedda, wabula bugayaavu bwenyinza okuyita obw'ekisiru. Nti wabaawo obuvunaanyizibwa nga tebwetaagisa kutuma muntu kubukola. Kisaana okubeera in our consciousness. Singa waba waliwo omulimu gwetaagisa okukola, omuntu abeere very conscious gukolebwe awatali kulinda kuduumirwa buduumirwa. Kiyinza okutuusa ku muntu obusungu bwa Mukama Katonda, naye nga omulimu gwatakoze mu kulaba kuli insignificant, guli insignificant, si munene nnyo guli awo. Gamba omuntu okubeera nga oli around the masjid, kati nga ffe abali wano, n'olaba obudde bukedde amataala gaaka, nawe n'otambula butambuzi n'omala gatambula butambuzi n'ogenda nga tofuddeyo okugamba amataala ga obudde bukedde, jjaku ettaala eri. N'olaba nga compound waliwo ekikyafu oba kiveera kivudde eri ne kigwawo, bwe naawe n'oyitawo obuyisi n'otambula n'okirekera omulala, ti omulala n'akikola, gwaliwo ogw'oba okola omulimu ogwo. Gamba ng'enkuba etonnye, amazzi ne galegama mu bifo ebimu, n'olaba buli omu agayitako buyisi, adde eno adde eri adde, nga teri afuddeyo ngamba nti kandeete dryer amazzi gano ngasike nga jjo. Aya zino zituwa ekyokuyiga. Obulagajjavu obutonotono obwo buyinza okuvaamu denja, akabi akayinza okukosa abamu. Singa omuntu gamba amazzi gwe g'olabye tiwe gali n'otafaayo ogasika n'okazaawo, singa omuntu aseerera n'agwa n'akuba omutwe ku ttaka n'afa, olabye ekizibu kyoleeserwa akantu katono. Wala n'olaba abantu abamu ng'ayinza okubeera muzikiti nga guno, n'olaba ng'atandika okupiiringa langi ku kisingi, ne gubeera mulimo n'apiiringa, n'agenda nga asikasi olw'okuba
langi yasigibwa yali mukwafu nnyo kati bw'aba abembuka n'abeera nga akapapula oyi n'agenda ng'akola mulimu gwakola ki gwakususa langi and mindlessly ngetafaanayo okukakana ng'omuzikiti gulabika ugly, very ugly because of you. Bye bino abantu bebeera mu maka gaabwe n'olaba nga mu maka olujja lukyafu osanga enkumbi bazirimisiza ziri ku lujja jambiya bagisudde wali akambe kali eri naye nga buli omu asuubira omulala yaba akola ki yaba akijjawo. Why not you? Lwaki gwe omulimu togukoze kiveewo? Obulagajjavu bwe butyo ne mu maaso ga Mukama Katonda buyinza okutuusaako ekibonerezo okuva eri Mukama Katonda nga ekyo kyokoze kiyiziza Mukama Katonda. Twala kino ekyokulabirako abantu busatu kujja Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yalina si ye namba ennene ennyo eri awo, naye olw'obuteetaba bwabwe mu lutabaalo olwo Allah yabanyiigira ne Nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'abanyiigira ne bamasahaba bannaabwe bonna ne babanyiigira kuba waliwo abannanfuusi abaali nga baluubirira okulemesa programs n'enteekateeka ya Allah Nabbi sallallahu alayhi wa sallam gye yagezangako okussa mu nkola. Kati naawe omukkiriza amanyiddwa singa weeyisa mu ngeri efaanako n'abannanfuusi tukubalire wa? Tukubalire mu bannanfuusi oba tukubalire mu bakkiriza? Kuba kyokoze kya bunnanfuusi. N'olwekyo tubeere balabufu, amasomo gano ge tusoma gagasa ffe era tusaana ogategeera obulungi, tubeere ab'omugaso eri obwennyini bwaffe, eri abantu baffe be tulina mu maka, eri jamaati n'eri eggwanga lyonna. Ensonga eno nkulu nnyo bwe mulaba nga zigisizaako essira. Ogenda olaba ne national treasures ebyandibadde ebinyiriza beauties ebyandibadde binyiriza eggwanga ng'omuntu keyalesire tafaayo abyonoona bwonoona. Omuntu nga tali mu feeling ey'okulaba nti kyendikola kijja kwonoona endabika ey'eggwanga lyange. Bye bino byolaba abantu bayingira ebibira ne bamala gatema butemi indiscriminately olw'okuba ayagadde ye kufuna ssente n'ayokya amanda, ye tafaayo. Oba ensi ebeera depleted of forest nti ebibira byonna bisaana bye tafaayo olw'okuba ayagala mbaawo, olw'okuba ayagala manda, olw'okuba alina ekiki kyeyagala. Usanga abateeseteese gardens omuntu najja n'alekerera ekkubo nti olw'okuba yaali mu bwangu n'agenda nga ayita mu muddo wakati ogumaze okuteekateekebwa obulungi okukola beauty eya compound, okukakana nga wabaddewo akakubo olw'okuba ayagala bwangu. Tafuddeeyo, kijja kufaananya ekifo kitya. Bukyafukyafu ng'obwo omuntu n'ava gy'ava. Waliwo ebiseera ebimu bw'osanga omuntu avudde eri n'ogugatto gukyafu najja n'agutambuza mu kifo kye baakamala okusiimuula katalimu na consciousness nti ndi kuteeka wano bukyafu olw'okuba yalina okutambula. Such irresponsibility kifuula eggwanga okubeera eritagasa ery'abantu abalagajjavu, n'ebigambo bye twogera eby'ekiragajjavu, kusasamaza bantu, kuteeka mu bantu bujeemu,
wagira abantu kujeemera bakulembeze ebintu ebifaana bwe bityo bifuula eggwanga eritagasa emitima gy'abantu gikakanyala mu maaso gye bulaga n'abakulembeze abajja bajja kulemererwa n'olwekyo omuntu alina okubeera conscious okukuuma amateeka okubeera omuwulize okubeera omwetoowaze okufaayo okulaba nti amateeka gasaana kukola n'okufaayo okulaba nti obwonoonefu buleme kuwangula n'abonoonefu abasiibuufu b'empisa baleme kuwangula eyo yesaana okubeera feeling omutima ogwa citizen alumirwa eggwanga niye mukola ebintu ngeri ya kiragajjavu yabutafaayo ogenda olaba ni bwe tubeera mu traffic motoka zitambula olina atafaayo okulaba nti ntambulire mu layini bwenzira wano nja kubulookinga oli n'ajja n'abulookinga layini eva eri ye tafaayo olw'okuba yagala kutambula abantu bonna ne beesiba olw'omuntu omu olw'okuba yayagala kutuuka gy'alaga ye asazeewo okukiika motoka ye mu kkubo banne mwe bandibadde bayitira jaamu ekendeere ye tafaayo such irresponsibility enyiza nnyo Mukama Katonda. Assalamu alaikum. Salli ala nabiyina